Okay, thank you so much okubanga muli fenna tuli fenna kansubire nti muli bulungi. For those of you who are watching us for the first time, kindly request you to subscribe, tap the bell such that whenever we upload a video or whenever we come live, you're always notified. Nti tuze nga bulijjo bampita Simple MC sirinze kandi ne mother of 6 Kawera nakuwala omusajja agenda okunkwana ng'ali Canada. Nedda buli mukazi abamaama ne oba tewazaalako. Kale apple ndine virgin apple omukyala embeerera. Kati virgin oyongeddeko kyali. Ati tunoonya musajja agenda omanyi abasajja gye bagalamu omukazi ali virgin. Basumbuwa. Waliwo mukyali wange yaŋŋamba mbu bati virgin basumbuwa siri virgin. Era yagala aba virgin. Kale mwebale nnyo okuba ate nga mutwegasseeko nate era today unlike other days leero tuli babiri fekka abadde balina otwegattako bonna balwadde. Waliwo omwalina obulwadde obw'ennaku ennyingi, waliwo omwalina obulwadde obw'ennaku entono. Kale kwegamba generally balwadde naye nevertheless wetuli. We are proudly sponsored by on Apple Kamwanjulo sponsor. Lero za Mwanjude Jolo Quality Properties kakadde kamu n'ekitundu mwana wattu ogenda kujja weewangulire ettaka lino liriko amazzi n'amasannyalaze era kumpi n'ekibuga. Bannaffe abali mu nsi z'ebweru abaweereza abantu okujja okulambula kamba temekano tebabaagaliza. Ogamba omuntu najja n'alambula n'akugamba munnange madamu Apple nze nfunirako wa abaze kubanja nomugamba munange omanyi nze nfuna musaala naye mukama waffe ajja kujjamu walaba nti ye tayita ng'ajjanga akola ki ng'akuperereza wala nnyo biki ng'ettaka olivaako kati weereza omuntu naawe kyolaba nti ye tagenda kukola ki tagenda kukuba kikopo naye ng'akwagaliza. Tuyina kalagi, tuyina nakifuma, tuyina kiyunga ate tugenda funa ne katosi. Katosi waliwo byapa milioni 10 byapa katosi. Okay, thank you so much ladies and gentlemen. Mwebale nnyo. Njagala tumira ku bantu abawangalira mu UK. UK nono waliyo omwami akwegomba. Sente azina. Abantu bagenda tandika okulowolerezaamu ng'omuntu. Omusajja omwava. Oyagala omusajja ng'alina ssente. Ate tabeeranga boosiko ekinze byange bibeera bibyange n'ebyoli bibeera bibye. Kale thank you so much. Mbuuza ku bakyala mwenna abatulaba essaawa zino ng'olina omusajja gwe weegomba naye ng'omusajja takimanyi nti omwegomba. Ne nkutegeeza nti tekirina sitaani bw'osanga ng'onneegomba n'oŋŋamba. Abasajja bano balangira mwana wa maama genda mpula. Nayinza okufunamu akatu nga mwenyizaamu kati nnakulangira gwe yankwana n'okunkwana nali saagala ndowooza wandoga n'okuntodireke. Kirimu sitaani musajja. Kambuze tokwana apo wali okwanya ku musajja. Tomukwana bakwana kukwana. Kale tewegomba nga omusajja ogamba mutuufu ako naye nga tomugambe naye nga just omugube n'ogamba oyo mutuufu. Nafuna haji nalekerawo okwegomba. So mwena abali mukimanye she is taken. Tozunga mu kabokisi tonsaba namba akigadde bane haji oli musajja mbasajja oli muzira mbazira. Era tubale tusaba ku mwana kyayogedde olunaku lw'enkya muyiweemu era tetwagala paso. Muyiwe mu kirwengi lwova omwana yeyagala. Apartment. Oba akwasaganye sentinary. Era ekisingako. Okay, this week amawulire mangi agabaddeyo Apple. So many things have been going on. Normally engeri gye tuli nti ffe ku 2-in-1 we normally center ku entertainment. However much newala tujja kugendangayo naye amakanda gaffe agasinga jabbeera nnyo ku entertainment. Over this week agamu ku mawulire agatrendinze lyeguli ery'omwana mulenzi David Lutalo. David Lutalo yava ndowooza oba yafunamu ekiwuubaalo omanyi twagirwa omukutu gwa TikTok ng'agenda akola TikTok live. Kati somewhere awo ng'akola live
newabaawo fan oba yamusaba enamba oba teyamusaba I don't know. David Lutalo nasurprising abantu bwe yasoma enamba eyagamba ye lwaki mwogerera. Let me show you the clip. Then today. This is what David Lutalo said on the live. Looking at David Lutalo 0701 735 90. However much. That is what David Lutalo said. Ekintu ekyamuleetedde kibooko. Abantu baasabudde Lutalo left right center apo. Abaana abasinga wena bagamba. Mainly Foot Soldier. You remember Lutalo yalinako a battle never Foot Soldier. Emabega kawe yava nakola live nakola video yali ku live nebakwata ka video ngagamba nti nze temunyumiza bya politics ebintu sibyagalira ddala bla bla bla. Foot Soldier of course otumanyi. Mwino okuvayo nemwogera. Abaana basabula Lutalo ne bagamba netugenda kudda na mbivulubyo era kwogo omwaka teyateekayo concert. Yateekayo n'agijjayo. Yagijjayo n'agipostponinga. Yali alina teekayo Lugogo cricket over. Ndowooza pressure yali ennyingi n'agijjayo. Cricket kwe tudetermining omuntu bali successful. N'agikola next year mu Serena. Apo. Era Serena ya flopping. Lutalo of these days of late kirabika nti yagwa. Era abantu basinga bagamba ensonga lwaki yasomye ennamba eyo. Simple. Togera na katima katiti. Togera biriwo. Togamba mukirabika. Gamba Lutalo yagwa. Nifena chali waffe. Bale buli muyimbi. Chali wange. Buli muyimbi bale tubera tukwagaliza ebirungi tembeleyo ne mugamba abaana abaana abasinga bagamba. David Lutalo gutumanyi. Owedda nga ne shares mu agoba ngobe webali nnyo tewali nsonga etusa David Lutalo kukola live n'asoma ennamba walolabyeko Rema n'agenda Rema akola live yali asomyeko ennamba ku live era abasinga bagamba mbu Lutalo osoma ennamba kiraga emirimu takyalina. Lutalo yagwa kyekyagwisa Lutalo kukyusakyusa management. Tosobola kuva eno ozeri ovudde eno odderi obukyusakyusa management abayimbi abali eyo kikusuula gwe ng'omuntu. Sooka otunira abantu abakakyusa management n'abeera successful bali bameka. Tewali. Naye yazunze mu bamanager muwulira nti akaana akatuka akayingira music industry kali mu managinga. Amanaginga ki? Amanaginga ki nga n'endongo tagimanyi? Abeera amanaginga ki? Nawa ne Uganda. Ndowooza abantu basinga apo ba misunderstanding ekigambo artist management. Ye manager abala wenfuna omugagga ng'asobola okunyambaza okundiisa awo mbeera nfunye manager. Era n'otubakyaza ku show ye mu mentality yagamba wenfuna manager ng'ampa ekyokulya nga nsuza nga nyambala n'okubeera nti atambuza music. Wali mu Uganda mentioninga manager ani kulaba eyakola omulimu gwe as a manager. Eyakola omulimu gwe nga manager ndoza tulina babiri boka. Tulina Jeff Chiwo. Tulina ne manager Roger. Ng'ovuddeko ku zino gundi zino ziswanza venyu bichi. Tulina abo ba manager. Oyogedde babiri naye omu mujje. Aliwa. Roger baye yatuleetera Spice. Spice twaminamu ebitulituli. Weyakuba baby onsanira akayimba kwekagwa. Spice n'asooka n'abulamu. Naye mu category eyo nze ngazi this is more thinking. I will not put Roger anywhere next to Jeff Chiwa. You know why? Why? My reasons are very simple. Jeff Chiwa got an artist from scratch. Roger yasanga Spice Dana already yakuba hit song. Nagwanti. Sokulike. Spice weyafulumya baby boy onsanula yasoka nagwawa wekigo. Nkugambe n'ekizige kino ekyamwe busafa abakigula. Nze ne Roger. Jagenda okokwa. Spice enkwagala. Yafunye omuyimbi omupya manager. Kati osibawo mmeka nti otagenda kukikubasinga Spice. My point tokitegedde. Roger. I cannot put him anywhere next to Jeff Chiwa. Reason being, Jeff Chiwa yafuna ready and Wizo nga no one knows them. Kituufu.
Roger yafuna Spice Dana nga people know her already nga bada ina power play. In fact leka kachikuteleze bulungi. Between Spice Roger, Spice Dana and Roger. Spice Dana yayamba nnyo career ya Roger okututumuka. But yasoko olungambe nze manyi kirala kati gwe soko justify yourself even they justify between Spice Dana and Roger. Spice Dana also partly did a very big move okututumusa career ya Roger as a music manager. Ngamba bino be bagamba mbu yayagala omusudani ayina sente naye era Roger yabala deal. Serious nani ba. This mbako sije but Roger before managing Spice Dana because that I know the story, I know it very well. Yali aliku team ya Zeza Bafana. I will not call sija mtandi yali manager wa Bafana. Yali team epush. Yali ku team ya Bafana. Now Bafana and Roger they fall out. Roger remains stranded. Taina chidamu. Na managing abayimbi ababiri okwali Mosh, Green Daddy ne Opafambo. Onasiga Green mukadde. Onasiga za Green. Yes, Green Daddy yali ku team ya Bafana ne Roger. Ne Green Daddy ne Opafambo. Kati avayo nabo. Agamba kamba managing. Amaloba managing. Ndoza alaba nga kijja twala time. Jukira bali balina embera bagalalaga kani Bafana yenti kati ndoza au in between yawo abazunga kwa mukayimbi baby boy osanula au ngaina sanula yakola ngakozo limba ne Palaso and I strongly believe Palaso alabika dino ya jini anti ulaba era Spice we fulumya sanula na yasoka nagwa achone soko la benchi waliwo gapwa zilizeyo gapwa uli result we yakola osanula na akola bune Palaso ati Palaso was one of the hitting artists there by then na anera waliwo kati awoloja wamufuniranga akoze ne Palaso azokola ne Palaso kati nga batandika okukola byakola olima ne ba B2C then era bakola ki bali kwebali awo atandika kati atanze olaba nti yes nfunye ekigenda okakasa Bafana nti am what a portable manager sobola kati kitegeeza nti ne Spice Dana okukkiriza okukola ne Roger kyamuyamba otambuza ki kati waba yali w'amaanyi ze onakakasiza Roger omuteeka mu statement yemu ne Jeff Chiwa singa yakwata Green Daddy ne Opafambo n'abafuula basita kati right now kuona omuyimbi gwalese gwe badde tutamanya wamufuula star kati no because right now he knows akati wakayina amanyi teeka wali zanchiwa Roger agenda kikola lugambo twadde ku David Lutalo ati wanti tubadde tukulaga nti management Lutalo okubeera nga akyusa okukyusa management si kirungi guloza lwema kikola kyakyali wakiyimba ebbanga lyonna lino era olaba ne ba Good Life we bava ewagundi basooka ne basilensingamu awo lwakuba kali akasajja kaali kagezi boy. What I think is because an artist abadde under a proper management yasobola okugwa ng'avudde ku management. Naye an artist like Lutalo who has been deciding kuba yakola decisions mu career ye. That's what I know. Uli nizana. Uli manager. Yali amutegererera. Lutalo yalikolanga buno mu video bwa Nacho Wewe. Naye yavako manager asigala akyali wa maani. Nacho Wewe. Yali designing. Yali ateka mu bizigosi. Bangamba. Tanchaya musajja. Nenge chocho chechisoka. What I think is no kwayingiza mu politics. Yes, that is the biggest blow. David Lutalo first. Era twaleka video akamu lwakwasina producer nakatufunide. Yavuddeyo ne bamulayiza nagamba okufa nze sikulaganangako na government basirya kuseni wakaleka clip katambudde nnyo naye ndowooza yakiraba nti yatuka ekiseera nga his affiliation to different political stances yamuleetera obuzibu ennyo. Now the main problem ekyasuula David Lutalo mu nsi muno ze kanti bagambe Bobi Wine era n'abayimbi bangi abasudde lwaki nti
Bobi Wine yatakunyega naye gwe omuyimbi bagenda kukozesa abagala Bobi Wine agwe wesange ngokoza statement ezigenda okunyiza abawagizi wa because kikirize kigani lutalo w'amaanyi mu central ate mu central that Buganda is central ate mu Buganda mwe muli abawagizi ba Bobi Wine abasinga abunje so olina okwegendereza ennyo ng'oli muyimbi nga fanbase eri mu central olina okwegendereza ennyo. Do you know why right now omanyi muyimbi kyasinga amaanyi Uganda sawa muyimbi ki asinga amaanyi zino sando za Joshua Baraka mu Uganda Baraka naawe Baraka gwe tuyina olwo gwe nirabe kasina kayina obadde ogambaani Baraka gwe tuyina kale to you naye nze right now mu Uganda omuyimbi asinga amaanyi right now ye King Saha ojja kikirizo ojja kiga Saha ne Baraka King Saha omanyi lwaki ali relevant because akimanyi omusajja wange kabejja wano kati nze okola ki kati ate abantu bangi nnyo bayagala nnyo King Saha lutalo yali asinza King Saha amaanyi ekyo kituufu weba naye King Saha his affiliation to Bobi Wine yamwongera amaanyi mangi nnyo nti newagamba ngenda langa show enkya kano tali King Saha yeka ne A-Pass lwakuba A-Pass tali nnyo mu competitive music that's talking about it era ne wafulumira abantu bamulaga kati another artist yalina fan base ng'abeera n'abantu was Gravity omutujju ekyatwala Gravity kyekigenda otwalani lutalo ate lwakuba mbambisajja watera lutalo takigendamu nnyo naye statement yakola eki ate bafuuti soja ffe kasita tukugambako abaana basala kiriipu kyolina okukola kiri eki oba osobola wetonderewo sirika naye kasita obeera amawagali ku bafuuti remember wano bafuuti soja basinga oli ayinza n'okuba ng'ali mu kiyumba kye Dubai enjala yamulumye alina obusungu bwe najja ku simu nga tolina gyogera namumusanga so what you have to do is one thing just shut up bwekola ki ku bantu obwe naye kasita oba nukula kati lutalo yakoze ensobi n'abadda era ensobi ebeerawo nnene nnyo naye ate wali omunayizi yaŋŋambye olugambo oli yaŋŋambye ndina lutalo okuvaayo okubanga atraininga amawulire gabadde kabadde wuliriza era yakiŋŋambye perspective nagamba eyinza okuba entufu eyinza okuba enkyamu kati kandikunjojjo there is what you call stats ekikiriza nti gyeziri normally abayimbi bakola nnyo stats nga alina oluyimba lwategese mu studio wuliriza lutalo alina oluyimba one of the most trending songs on TikTok right now yalutadde immediately after that saga yanyizewo akayimba and it's moving kati artist kyabayagala apo kiyeki mawulire kumumanya wembanga abadde embuzi kankoleyo akantu kati akimanyi wakola akantu nga kalimu nopu ye fuuti soja ne bwebanga oli ku sente agala kumanya akulumbirawo kati awo twiki ya lutalo eba ekoze eki remember lutalo akimanyi bulungi nnyo takyasobola kufuna music sente mubivulu naye asobola okufuna sente mu kyebayita streams enaku za abayimbi bafunira ddala sente mu streams how would you make money on streams it's you being trending kasi trending ku TikTok n'akayimba keri kaba kasembera mu maaso abantu gwenolaba akayimba ku YouTube okebera views yolwaki tulimba naye nga wenkebera ogiroyisamu Jolo Quality Properties akugamba kakadde kamu n'ekitundu ogenda kubeera nga weewangulira poloti bannange tulambuza bwereere tetujjaako yadde n'ekikumi tulina mu bitundu bino Mukono Gayaza Road tulina Kyabakadde tulina Kalagi tulina Nakifuma tulina Kiyunga tulina Naggalama Plots zaffe ziri omwo nammwe abaagala Masaka Road kwasigalako oba kusigaddeko poloti bbiri mujje tuzigyewo tuli awo Mpigi Mpambire otambulako katini kilomita emu yokka okuva bwe Mpigi ku Ngoma we bazireegera jamu mukwano weefunire poloti bafuuti soja abali eyo abanda bazine essaawa mujje mufune akantu nti woveeyo ng'ovudde okuba ekyeyo olina wogenda okujja okuteeka oluba ate si kubeera nti ozze mu muzigo ensi eddemu ekukube nedda
jangu ng'omanyi ndikushiwa ebyapa tutandikira ddala ku millions 15 millions 2 millions 25 millions 35 byonna weebiri naawe ayagala ennyumba eziwedde zonna twazizimbye oyingira buyingizi n'ebintu byo yefe abajolo quality properties enamba gyolabaawo wansi gy'oba okubako tulambuza Monday to Monday naye nenkubiriza abantu abali eyo bannange sindika omuntu ng'omwesiga nti ono omuntu wange nnyo nnyo lwakuba bemusindika abamu babeera tebabaagaliza mu abali mu Uganda mumanyi okuba bukubisimu noteekamu booking ne tumanya ow'okubikinga tulambuza bwerere. Okay, now twayitogera ku David Lutalo. Why I call this a stunt is David Lutalo 13 days ago yata oluyimba baluyita Leo. It was a video. Now in 13 days oluyimba olwo lulina 76k views. Take it. 76k views. That is a video. Yasembayo kuta video baji 8 months ago video baji olimba olita mama luina 200k views 8 months ago. And ajitade mu 13 days luina 76k nkulaga nkulagao amanyi akabadi. So gwe wena alaba stunts alaba ebintu nga bino bibeera always two sided. Kisoboka okubanga abadde ayina kyayisaawo kyamukoledde akantu ke kayiseewo oba kisoboka okubanga because amazima go kikirize kigaanye ebivulu byabale takyakola ki takyakola utalabadde waliwo n'omuntu asobola wala ne kugundi bebani mama afuswa mama gundi dade tubakyakubanga basaba baza kati waliwo n'omuntu asobola right now onoonya lutalo lwabine ebibalo because currently is a talk of the day nagenda nateekamu. So ababayimbi babalaka ababalira ddala obuntu apo naye waliwo olina okubala ng'olaba nti impact tegenda kuba mbi nnyo because kyolina omanya ekimu apo right now kikirize kigaanye kigenda bakizibu lutalo okuddamu okubeera stage king like it was way back. Kigenda bakizibu kyalina ngolooza ayinza kukola kikati okuddamu kubanga okwetonda n'alaga nti oli musajja wammwe nze kyemwagala olaakola ki gundi akyabakubye nnyo amagezi pasita Wilson Bugembe saidi zombi kwazibu saidi ezo era waliwo naye bamugamba mbu osobola otya okwagala ekibi Bogweni akimugamba ensonga eryegize gye mmanyi eyinza okuzza lutalo nga bwe yali music afuneyo just funye lunaku ali ekyemisana omusajja oyo atekeyo ka video omusajja oyo naye abamanyi kyengamba kyekijja omwanguya otherwise ayina okuba endongo waliwo omuntu wakuba oluyimba akumanye oba omuwalana oyina oddwagala naye ate abajja oddwagala tebajja kuwera 10 so kati you have to impress each and every person ekintu ekitali kyangu nnyo so ndowooza kino kibeere ekyokwirabirako eri abayimbi abaliwo right now. naye olaba abayimbi era n'oba warninga nze apa osinga omuyimbi tavuddeeyo like to openly say I think sometimes it is advisable to keep quiet, to shut up sometimes because lutalo abadde nga asirisi era yandisigaliddeyo statement eyo obuzibu bannaye lutalo kyali wange kati obuzibu abaana ennaku zate basalawo kati yagambe nti waliwo akabwa akatuma abantu abaana bwedateekateeka bifaananyi okitegeera kati abaana basobola okuleetera empalana gyotege kati lutalo lwamusudde mu mpalana gyabadde tetegekedde ate akasajjako kakola empalana omanyi okutaakula embwa oyo togeza ebeera ng'ennumbwa nongera n'okuba ejjinja yakoze munyagwa ku Rosado yayimbye wetise okutuwa ogunene oyo ye naye lutalo waliwo weyavaayo n'agamba nti waliwo yali agenza opafominga in some district oba some area abantu ne bajja eno emabega behind stage abamuhoozi simanga sefuse ne bamugamba wotayogereko you have to push this tetumanyi bituufu byawo mweyensonga nagiwulirako naye nga ye waagamba
kate ne Muhozi yali omweyo district kati wano bali bayisamu drive manyisa abantu nti mwali omukulu mwali so ne bamugamba olina okukola ki okukipusha ngo kyogerako ojjukira edda Shiba yava n'akola ka video nti waliwo omukungu eyamurepinza ate kati Shiba asobola omurepinga yalepinga naye nga bambi abayimbi abamu basatira sometimes artists are intimidated into some things bambi abamu olanze ndi foot soldier naye sisobola kudda kati sisobola kera kumacha kutandika Samawuta omusasira no just sometimes waliwo ebintu bambi babakozesa kati abayimbi abamu ubeera nga olaba tokifunamu kati mutwala lwakisobola musabula tanatuuka ku level graffiti gyeyatuuka ate yakozesa bungi ekyo kyenkugamba ubeera omanyi togenda kifunamu shut up byesonyiwe bite toyogera sibako gamu singa kisoboka zipu otekeko padlock ebisozo bibona singa bakoppa omusajja wayita Misa Kisemako oyo n'owomusooka is playing smart very smart era kasita obanga oyogera notandika oleetamu ebya politics ngawedde kuba yakimanyi mu politics any statement you any make like this oba otubeerawo it's either used against you abana babeera abana Misa bayinza owayiriza Misa ekigambo ate nno nekikufaanana nekikutuulamu nekikufaanana bakubiri bagamba ku station nebikutuulamu naye bali abaana balina dda otherwise thank you so much for watching big up on yourself byoseze okuba nga otuwatchinga always tubeera more than we are naye tulinawo abalwadde omu alina obulwadde bwa myezi mingi omulala alina obulwadde bwanawe olugamba kati ani akubuuzizza just say they are not around kati okunnyonnyola obulwadde bw'abantu obeera emphasizing ani agikusabye olabakawo waliwo javiira wangali ya Masaka ngambe how is Liyani mulwadde n'omwana mulwadde ate Liyani nomale mu budde bw'enkuba kasita enkuba emusanga ewaka kyasesiza okuva ewakazi bantono n'olwensonga eyo mwena muzira kisa alinayo miliyoni nga 10 osobola ozimpera Liyani nze nina abagagga bange kuno ng'asooka baliya Liyani nkiwadde nkiwadde miliyoni 10 batuwe nange kati wanfuuse Liyani yatugambye atya mu kusooka alina omwami Haji naye nga apo tumaliriza ensonga ya Lutalo what advice would you give Lutalo mu situation gyalimu right now just apologize to them music ajja kugamba apologize to who and where mpozi nange naganda okwetonda kimbadde Lutalo alina oku apologize okay to get the favor gy'abantu okuddamu okumwagala just and what made matters worse for Lutalo politics what made matters worse for Lutalo n'amala n'agenda kushya bunoke ekibozibuzi nebesanga ne liripa ate bannayisi balina kumanya so sorry ya Lutalo ngamba Katonda amusasire naye strong believer alabika naye is ali mu stage y'okulutalinga y'okuwummula music muyimbi kigwalwa empozi gundi eka ya return because what I know yo kuddamu okubeerawo nga bwe yali it will need a lot of work ne management entuufu egenda omuwabula naye kyemanyi strategy tugenda gifulume ogenda kukola bwoti we are going to strategize they can strategize outside Uganda ne right now in Uganda mpozi agende eggulu naye wano mu Buganda walina amaanyi abaana baano balina empalana sorry ajja mu kamera agambe munnange kino na kino naye nsaba mu nsonyiwe ola ne pasita waffe kijja neyeetonda bugembe nze kyobulaba mwagala oyo pasita amanyi bizinensi Lutalo ayina yasikuletalinga kasita akoze byakoze biriwa Is a very rich man. Kale ngojjeko zile nyumba zeyazimba ebunamwaya nati n'abaana azadde bangi buli mwana
aweza abana batano batini abo aweza abana Bikira Maria ne lutalo ngasimula namuntu okukola omwana yabdo musonyo abasajja befuza musonyawo omwana yabdo nagamba ensonga lwaki lutalo yasomye enamba yabadde mukunja atasera mu ensonga lwaki yasomye enamba yabadde agala bakadama bagimanye bamuweeko naye mukunja ayina ebibe naye like okusoma enamba kyamusizaamu grade of which he has proven to us nti bambi yagwa ebyaddala an artist doesn't need to kusaba namba. An artist abeera ne booking manager era muyimbira era wagamba nti njagala namba yagamba genda ku social media handles genda TikTok ogundi jeri genda nokwenda omusindiga ku social media handles ofunamu na video afune namba nokulaba ku mwaka so lutalo tata kojja tubale tusaba oba biganye jangu ewa mukulu Kibirango mu Jolo Quality Properties akuwata n'okukikumi Nero lutalo ba lutalo aina endorsement deal David yayina amazzi amazzi bali bagayita aina endorsement deal yayina amazzi lutalo ayina amazzi waliwo bwina ngega amazzi ge bakola agala isi nakayiza water and purage corporation nosanga obuzizzo obwalaisi tugera ku brands bagayita VIP amazzi ndala jaina ndala yali ya bino mulimu electronics company yali awekula ebintu bingi zezo kabiriza abadde nazo aina group kasala yitadda hairs sio company ateka mu assigning eliani ora ne nyumba ze bunamwaya tanazimaliriza aina okola bakwebyo asai Lutalo is a very rich chap he's rich naera achata Lutalo yatuka kao nga is the most booked artist those days emikolo nga Lutalo mukola zena mukubirako nakubirako management yelu bili ndaba nono ezo tano mukama Lutalo yatukako ku level it was 2023 yatukako ku level nga tebamutegeka nga ina districts ezimu nga tomutegeka I got a friend of mine nga ine ekifo kyagala okugulawo Mubende tubula machine kisajja kyajja nekimikola mu copy tuwata sobola yatula mu bulungi nga ina ekifo kyagala okugulawo Mubende nangamba njagala Lutalo netumukubira essimu wacha tugamba 25 million kutwejjako kati kyali wangu nekuya kyali wangu mu management nangamba yabagambe kubejjako ye Mubende amanya ina ya manyi manji ayagala yetekekere kozi wetekekera afuna nnyo kingi ngamba by then Lutalo yali yakola Nyama osobola ogendako mbajjajja nonaaba nokwata ne ku mubibbo Lutalo ensonga ne zite oba saleko enviiri kabirike. Thank you so much for watching, ladies and gentlemen. We are proudly sponsored by Jolo Quality Properties. Bagamba okutandika n'akakadde kamu n'ekitundu you can get a plot ate gombuka eyezimba osobola okubanga weteekateeka obeere mu mbeera ennungi. We shall come back later on if you any story. Trust me, wano tugenda kubeerawo always. Musibe bulungi mweraba.